Echo twakirese je. Nze nzimba page yo. Kitufu era nkyogera. Nazimba page ya Faru kwajanga ne muze ye wange ngabanja ne mutulu abanja mu buliri. Nazimba page ya SB for media. General laba byoyogera. Bireetera guno omukutu ebizibu. Si bizibu. Giri okulowooza nti njirwanisa. Reality ge mazima. Nawe kenyina njagala nkupanishing otegere nti ukuyambako muzi womusango kibi nze nkubuli amtelling iyo ekyo kubiri mulekerawo okutuma nyano tutubleeding nganga osoka ngano obala na ogamba nze nazimba page ogwe muvubuka gwe page za abantu wana basinga nzina katafai najja kwedio simbo ba mandevu yarandese nondumira wono ne fasa no manyira manyira ola mama uswali akutta wano ne kutasa kumukazi mwe sende za yakutuga wano obulango bubala myokola mbandi yawo ekizibu kyo kacho olina twe manyanga bino byo nate binnabawo naye wo bonchunya ago simazima mazima simazima mazima nze nabagamba nze chincha ya game mazima yene mama rusalia kutta ndi wanda hasa nze nazimba page ya mwenze njagala kutageza bana Uganda batulaba mulekerawo kutumanyira era I stand with Yisima Olax why oyo muvuka yavuta na manyira Yisima falu kutaina right manyira Yisima you don't have any capacity manyira Yisima Toina, abantu abalina content wano mu Uganda abalabibwa tuli babalebu bazikungalo batuti nze Yisima era abantu musolo kwetu olira mutuli babale Nazimba page ya SB fata SB fata kuma kuzimba page mujukira bulungi nyo mwana SB fonga avuma mama fina ngamulangira okuli embizi mukazi munaku agabera mu kamera taina wadde 10 that is reality era SB fo bajanga no mvuko go baita umaru mvuko yaita mutabani wa medi wa abe muchibi bano nange wange bambita ku deruta bano nanganga no mzibiriza ne base mbande abo Kenya nako mabo Kenya mane bagano mu content mamuzira Nesa unengamba bukenya media ngenda kuanga content. SB4. Na yo unakuwa siera bila SB4 media. Linda konjogeza mazima. Lumu mama fina nkubile simu. Mama fina mugamandiku land star. Ajayo genda ngene kasa nikusata taino utakanya. Nenkubira ibola yoba ne bani ne tubajjawo. Nenkuya nenkubira SB4 na jate yamanya jakola bani. Yansanga mama fina boyansanga nafugutuka. Nagwa nogwa ne mugamba isi before azaba nangamba ngela kamera kamera telaga yati njogela ati gamers magenjogeza omuntu alokoka deka nkunyonyole andi ogena kundetere bizibu te wali bizibu kuba chimanyi ne otwale wa mafina era achogera ye ati na mukwano gwa ne si mukwano gwange nze si chali mukwano gwa SB for media nako wa kamanyiro nako kakati mbandi yawo ne mugamba isi before togenda jangu na kankana inabwa atinga kankana jukira afumide mama fine banga deni yaloko kokuwa senga kulanama nadde wa mama ne mugamba jangu ono mama wagwanga ensobi zikola abantu balamu nezigonjola abantu nenjoga ne mama mama nangamba omwano yo yanvu omwano yanvume ganga bela mu kamera sina kulubale nomu simanyi bichi ne mugamba mama mama fine ngeri jasonywa na yali nga president M7 mama tu mwana muzali buzazi bwavu ebogeza nga mama azala mwana ngamuteka kumuto huyu atuse ne mubibo ya mama fina atuse mu nyumba atuse ne murubala yingidemu amutadde kunyonyi tava kunyonyi engoye empya zilinga empya kamera empya zilinga abantu banjalowoze ebintu bikuluma emoto kate binuma ekinuma ngenda chikunyonyolera ya chinchogera jo boyogera kati tuve ku yoyo gachikabiti watu ya mama najanga agende ku mwana wange echogera nanga je nifasisu kitu kya bantu nela kwa mzai atuma mwana ona elinya kanji je Elinye uteri yimuka kanji jempo mwana era mama aje wange omwana mwamiyo ni mukanga era nakubira ibula ne nkubira na abana mauli ababangu kubanga mama nyi kini bakwatagane mama fina ne nkubira Alex Waspaka ne nkubira na SB for media yangamba onkubira ngani onkubide simu onkubira bale bagambe bankubire sigwa ino okunkubira mama fina bale ino okunkubira zati ngata tankubide ah namugambo yogedde chi ngane mukoti bali bakutwala yoro abo tambi kwa mwe
oba kafe kusasi webale nyine SB for media banga SB yangamba kati wanokona mu page tunde ebyo bukanya media byangamba nga nkubamu ngira amazikati nsamba negula katebe oba mujuka ebintu nga SB for nga mulwana nga byonna tukola bikole page ekolechi eyimuke nze nenyi abane banchi abane bakukazi gwine mpisembye ero gukazo gukazi yena asigala nga atulendinga nga atunda omwana oyo yes Paging game, capaging, get duca paging, get tunda. Galanonia, when you are no banonia, Ganewan Sulang, about Jawada Wang of Navanabamanio. Bandiao, woman and Babakan Bank with a Gonkubinangan. Bagai Bankubi, eh, Natia. Catimaman and Samu Dinomana, Mamma and Gaja, Iraba Jao, Barimu Adia Zabwe. No mamma Jao, man, a choker, and Mamma pay me to a million in ya. Mini Mukaga. Mama, yari agena batika mama ngamugamana mama ibula ono ibule motoka mama ibule motoka ngamama tuse motoka yagena kusimbula ngamama kwata milioni 10 10 million zingazwa ibula kule motoka awo ku mwana wange ngamama kwata milioni endala mukaga milioni endala nya ngaziwa ibula agabire bane ba Alex bana mauli abali bazao mama fina ngasimbula Mbandi awe jibata nika, nalinda ba oyo ibula nga gamazene wa suwa kuli nyawo simaini wempita unu mpanda wa marusu. Nenebuza yeye anteka kota farichi. Kuunze liye mbata deko. Uulila. Tukiriza. Mbandi awe, echasi nza kuluma mbiyo na njaga na nkule echasi. Njija kuhisima. Ne Faruku. Faruku ya mvuma. Njaga na mariza SB4. Esi bifo na badendi yao. Mama fina yangu vile simunga. Yagala kujia mkoti. Kupanga ze na munga mbana. Bana wa sekoko. Bana wa ino vizu. Tepa ina kapito. Kato wetu wane kapito. Ndo za tepa bana biyakola. Nendo za wafu na kapito. Nga walaba. Ebiyono mwana Benison. Benison kati yagula ne boda. Fuga. Webali. Nyo. Kati wana mama tepa ina minimu. Nendo za wafu na kasene miyo. Ninga bili kumi. Wa wafu na chibakola. Nekato nukusasa. Ninga yagala ate mkute. Kakupresa tenga tasobola. Kakati. Mama nga mama ya nemuga ne wandize oba muna bakantu akonti akakwatia mu distance era kali mu logo ya SB4 nane mama fina ku simu mawulira onatukana ku recording deposit ya mama fina nalita kubanga kudemo kigambo kusasira nga yaya gala kusasa mutalulanga ne kusasira ataddewo olukongolo wakati wange ne mama fina mawulira bulungi nyo anteka ko olukongolo wakati wange ne mama fina Na kwata katambi, na kata kwa mama yazinga nangu na mvili buwati. Uwo kajukira budu unja, kantuwa kwa mwakaraba. Mama fina na sile mvili buwati, asobolo kuja. Mama, mwana weataka, mne mama fina mkote ya jayote ya damina kuja, na bivira kudala. Na nga yicha ya gala, anja uile kuchi, kwa mama fina. Nze sina uzi. Kwa ula kumuntu full figure. Mama fina, nze na mkula gira, nze na mkula. Kwa ula kwa ula kumuntu. Boga mtu unja wena hii. Kwa ula kumuntu unja wena hii. Kwa ula maula na mtu ye, na kwa baya kula gana na hii. Kwa kula gana wonga ye ya sazi. Anti, nza tembe na muli yari, tebuzivu wangi nza mazima gegamfula chi. Na yon mtu mwole tawantu, na ya gala ta kutegerele uba kusinge. Uba korechi. Bino mikenye bia manjini wano kubukenye wano kusula motozi. Ya manye miaka ya feminji, ya manye wali ya mukade, ya manye simanyi wakulida wa, simanyi ngata dotisi, wazala kaba na buoti, wakulida wa wano, ya gata dotisi. Ya fe Dubai ingata inacha aina. Na yolo za tondete Davis. Na vera unganache na timu siwa. Mungalo na hava mauli vivani. Tondayo, katilumba suro kwa takane wano, utaniko teka ngayi moto kaza suro, jati na moto katano hao, utaniko subula yaka moto. Hata uvao. Katate ya laganti no. Mbandi yao, na letono mwana yuwe ndusu. Onumana tonya marusu. Na mvumila kupejie. Ne mugambo sobole kudai mwana ona kwa content na atambula nganze gwe nkuwa. Ngano njogeza mazima. Mbande ya ufaruku na nani kwa tabantu wa mvuma. Ya hita yoyo mwana tonye ndusu. Na mvuma, na mvuma, na mvuma, na mvuma. Lopeji yegeze. Faruku na musange wa ajaminsi. Nga isima ya murese. Na isima. Ya hita mwanjudeo ya jangamu na maulile. Obo jukile bintu yonawe. Jukile kuchisari. Nze mwende tomuntu. Mwanjula ne mukwagazisa era ne mugambe biddako mukwatagane na mwanjula ajamisi ne mugamba ajamisi ono mwana Faruku musilamu bebana bamanyo obuyisilamu ne mugamba aji ono mwana omwe bintu aso bika valinga ekisawa aso chika valinga nganga bikasera bela chiraga bantu updates we chitu se oba mujuke na katambi abantu kebasa sanya nganga basente mu kisawe ha kolo nakwali wa amanyi owulira
ngamba wadde ye wa aji contact zo natambula ngani muzeyi musembeza nemba wane ku contact obulale ye wa aji nibafukira dala ba boss bayo nibafuna ye minimum nibagula kama endeleze bay atanisa kuli nyo bunyonyi atanisa kunye kati natanika anga interview ngaba nupu bokka abavuma fe egwanga temuso adite ka kubanu tibano bavume bano bakole bati ne munga mati mujja kuamba bwinza munabwa mama munafuga biyenje muna bana binambuga genero abantu bakumanyingo omuntu ayogera reality neka abantu wali wa mazima awo wegalina yabantu bakufune bubindi ofunya akasajja sirina kasajja ku mutima nze sina kyenjagaza bulaya nze manja galogende bulaya nze jyoteza wode yampeza invitation ngandu chimwa chikola nako jyoteza wode nokanga nagenze waza wode nsa nofune mimi ngata no bachinana ngampa dempe ndi busy kayonzi omusajja yampisa Dubai kusigninga contract nenga nkoleba no ku ground nenga yebeta aganze company namba yeta aganze muntu omu ne baweleza buli kimoya agala male bikulaga ekisoka dalanze nafuna passport ya VIP tonsubira mumu abasimbala yini ya ready yana tunuliyo no mukazi ngabaka manti gwe ina card gwe kwe byabale manze nabikola ne card injilina sagala kwera bisa tumalireze ko yombo tafuna nabifuna tutanikoyita lade mu wiki Faruk nze I stand with Yisima mulekerawo kutumanyira wenji jensonga egamba todda mukujja mu maso gange nga toyina sente kunsa suranti nkuwe content tutawana mwena baba wange yakuganda yakinganira dalo muteka mu kamera kubanga toyina bana toyina girlfriend toyina mikwano oyogotama naye mutunuze mu kamera baye yakutunuze mu nawo oyogere oyina no buviro oyina blaster tani ko kunyonyo atawe bana akulaba weko bo nyuma awo tegeza manyi bwembera kupaje ndabi wa milioni meka emitwale meka jibera ko mitwale 3 2 eneta 5 jonna jira bafuru jira bafuru figa kakati boda no manyira bota je na sente wano tontunza nga mu kamera ton chimaze aji chivumbi omusomi wa dua emukono abaino buziba abaino kusomozwa yagala passport yagala visa bagala kuzala abalonga yagala olubuto musaji akuchawa towe watoganja nonya aji chivumbi akulombere dua ye yeah, ajokulombere dua Ebena naye jakaka kakulizo kali tutandike bya wiki omazo kuyomba tota wano kujja maso gange ne kamera yonga nkwe konda ninga toina sente nonya simple pe go abulandinga akuwenga content nchiddam njagala bawagizo bachimanye abawagiza balabansa badeni Eden Ezafruma ne kote mala kuzita 95% tekuli wadde akantu akafanana nani nedda abantu bangi okwogera ku bintu ebyo anti nze mbyogera ko musango gwanga ate ndi muwabuza president gotoi nacho oli mugwanga you were nothing togera CID obirabye wanana tobyongera ku failo yange bino biteke kuyajje mpanga panga nyumo ogera nyumo danga muno yogera ko nze njagala kugamba kigambo kimugwene kakalamu bwe muntu ajanga na sente maso gange munonye bali bamuzeyi gundi baba bani muzeyi jemba bakole munonye babo muzeyi jemba muzeyi yani muzeyi magala baba we content nze mundeke mpumule mirembe Faruku funa woko ma abantu Faruku omvumye olesa abanne banzivola ne bavuma ne mwogera ku mwana wange nze ne unya Faruku yanonyanga nga mvuge moto kange bavuga badja ne boda boda nganinga mu Ngabanta izawe mfulumira kugete wange. Balero gota isi. Nemuzei ne bastamawo. Banaye munamula. Ne munyanya falu ko kutani ko kunvuma. Na kwa unyo kutani ko kunvuma gwe kasajja gwe. Ye gwani avuma abantu. Hey. America ekuwaga yo yagala okuddukira no bameka nabagenza yabagala okudda abali obubi. General ndo bajja kula wanga ina kasajja ate nange bakonteke mundi nange nazimbye kasajja. Ate nga nzimbira kinjogeza mazima. Era yakoma mwana ngata yagala kogera nti akomye unga yagala kubomba. Yere ayagala kubomba yajja wano nga tayagala kwogera nti na agenda nga ayagala kubomba katato ngamba biki olwalero nina nze amazima Bible egamata amazima gali bafula beddembe naye wali amazima agakawa nga tolina gogo endowooza yo bwe kugamba nti gakawa nze njagala nnyo okutambula mu reality kyogera buli kiki kyenkwogeddeko ekitali kituufu bituufu naye wanta gwe yogera kiki kyenkwogeddeko ekitali kituufu wabulandinga simpoke Nogena yo musajja igoya bakasa na mitwa milioni mukaka twagenda yo nagenda yo nenzula amazima nemwaga mambonza na musiba nandi nenzula amazima nebaga mbaone ya musiba kachikabiri mugamba mbo basindikira duro ne bamusiba ne mutwale wakaninga mama we muve kufulu figa video baji kusachuita yange ku bantu lokaba batono bomanyiko ebintu ebi kinne tagiso okukuleta drone iko kukwata okukwata simpoke nemwe nandi gambe kukakubane kayike nyinabo wagenda mateka bibere mateka
ata si idea ngano byogerako sagala ate kunfula mmenyi wa mateka mwala waliwe chintu ekiruma cho kiruma twagamba tusonyiwe mwaza wanonga munega ilira nze sisobola kusonyiwa simpoke nkibaddam mulamuzi ye yamugamba sife sine bweri chuka atoba ne wendi fa bwendi musoka yongenda kumulinda bwali nsoka yonja kumusangayo tuimile masoka katonda abagambe bwe yanneba kako njagala ababulire bwe yanneba kako genere ebintu ebyo byakunyiza nnyo saagala tubibye waliwo ekintu waliwo ekintu kitazoa kuva ku mutima nnogola mu bitwalanga byokusaaga mwana abantu abatali musango mwana omuntu gota meeting angako mwana n'abantu otamanyi nti olira banako mwana omuntu gota manyi nti ali kuyamba genere ensobi zikola abantu fetwakola amannya kandi kanze kankuba wenafuna erinnya lyange nze sama navuma abantu okukola erinnya wayimba n'otegeka ebivulu n'obo promoter akyasinze obukambi ngamba ne sente zange era nkwata sente zange tonneemwolerako nze bino ebintu bya kampeyini bitano ate nze kampeyini saavuma ku bantu bagambagenere abantu abakulaba eri bajja kuwakanya byoyogera byonna anti wuliriza nze nayombanga ne babajjo bange numba omuntu nga nsinzira ani gwe numba olina layini gy'okuba ennaku zina abantu bakugamba ovuma abantu nakuvuma ki anti yes nziramu nze nagamba bajjo linakwangabalabanyize wavuma obuviiri nze tobulina buno buki buno zino nze nviiri buviiri tobulina bwe numba omuntu nengama nomwanamanamanakyemwesibako ekyekyemwesibako kya pasta mondo namulumba before namanya ensobi gyenkoleddewo kakati zo mbasawo ebivumo bitaano mubireete tinavuma gundi temubirina wavuma bakadama okujjako kadama yani toziwatinakyo ekyo zyokozesa amagezi mangi ofumintiriza nnyo ngoma zokadama yani atawala kimanyi nawe oli kadama olise kadama sirise kadama bobanga oli mukozi wennanga oli mukozi ali okolera mu bawalabu endowooza bwe kugamba endowooza bwe kola ki tetaga kadama kyeki omukozi akolera mu bawalabu osobola okugenda ku gogo n'okinoonya bulungi n'otegeera ekigambo kadama kyeki Ocho chimpa. Osoro kumbe chigamo kadama chechi. Ate mwa mwabiza abana. Nalabia mwana asindi semiwego. Asindi tamawa amatupata pale ya mavundu. Asindi kido msaje bintu. Mukola stunt ya zaichi siru siru. Yaba de stunt. Omwana ina alimu buwarabu. Obari ye kata. Njaga loku gamba. Nte yo siwa mwa. Nobo suwa muka ina zami alijo mwanana. Ebintu ebyo byemiwo. Nobo suwa muduve. Eyo siwa mwa. Bible eyogera mbagati olunyirirwa mukage sura ya musamu nti Katonda tasekererwa kubanga buli muntu kyasiga kyalikola ki leero baba kyalikungula kati nno musigenge birungi muli kungula ebirungi naye zibasanza babasiga bubi bali kungula bubi osubira ki omukye ate na kyewunsa na mbuya mwina muna abana yasinde se miogo emivundu ne bife ne bivundu kati tuva kuyakoza stand kuba yabadai na stand ye jakola kina kya isawo tudde muli aitenga yabisindise tudde muliyali te kubanga bali abasusu bagendo bikola bamuweleza sendi abigule kubanga otudde mazima omuntu atwale kirabo tusa kutwala kirabo kyo tamanyi that is one tabasa kupakingira kirabo kubanga so twala mazo bomufu that is two so twala bom nawe no film that is two kitegeza te byabadde yabadde stand naye lero olutalo lwonta dem diyali te chano nazo nozi rumbye nange nomu anti obuzibuli yali te kati wo wote amazima cheche kugambye kusame Sama tasoba kubanga akolera ngatakolera government nga ayogera ebigambo nti mwebale kutema ko bantu mitwe twasuza n'emirambo ena nasuza n'emirambo esatu kati 190 mbawalizo obuyambi 62 mbaletera sente simanyi kawe mpe mbaletera Same akolera government bamukulutinga kosa kwaliwo gosobola okyogera n'osigala mu nyumba yo nga weba anse erino manya akyogera tomwekola ki tomwesigulirako yes nze nkamba liyalite kuba gwa yesu gwide kusame okakasa osobola okukyoga n'otambula sisobola maka nebaza twasuza n'emirambo gy'abasirikale egya ate nkyayagala emirala munaana kati abaana bejjinja mbaitira sente mwebale simanyi 190 njiweereza obuyambi mugenda busanga wano simanyi 63 mugenda busanga wano nga n'abyogera tali mu ggwanga naye alinyenyonyi buli kaseera ayitako ya pooti kalaba tayiseko ya pooti adda mu ggwanga n'akiringa eyagenda nga mwavulu nkupe mwenna mwali mukimanyi nti Sami baamugobako ne mu nnyumba Sami lwaki talabuulira baamukwata ebintu ebyo ebirimu ekibuto kyange kiri wano okunyonyolwa Sami lwaki talabuulira baamukwata mujjukira bulungi mwaddamu okulaba Sami nga talina nviiri n'atandika okubagamba nga tayogera aliwa gy'ava nga baganza sidamu kupima muzayi museveni nsonyiwa si ebigambo yayogeranga nga bamuwadde ddiiri baamuwa bizinesi eyamuwa bizinesi nebamugambye era yamuwa bizinesi omwami yali omu omwami Lawrence yatuusanga obuyambi bajjaga amazi abyogedde
kubanga ze njogeza lyati njja kujja mbizi wangambyo inzo yambako mukusso musa ebyo nambyo gera lwachi lwasame kubuza abuza bantu lwasame kweta cha kwanyibizi sala agana kwa bobi waini obuzibu kubanga ozgalamu kayumba kenchi samya yagala balagala kulaga nti bobi waini mutuju muyekera bamutekeke chintu kyo butuju bamutekeke chintu kyo buyekera kubanga abana bakore ebintu ebyo bambalangoeze abana bakore ebintu ebyo bawoze ntebe muntebe miso ntebe muntebe abana bakore ebintu ebyo beita banupu beita omusaje cha kwanta inansa biji yakola kuvayo kugama nti mulekera ovuma kabaka ngo muganda jene sami taina right damu cha gwanyi kumuga mambo walemwa mbuno unemi watu subiza yale kuleme kutukiriza kakati wenjogera mazima gwe nonga nti ate sogera mazima that is wrong zenjagala njogera mazima ategera tegere bible gama nti mutegerenga mwaulenge byomwende mubitagasa isaya mwaulenge byomugano mubitakola chi mubitagasa gwe yagula mu olabe kino cha yogede kitufu bobanga gosoyo kogera bigambe byongoli mu Uganda oba nodda wanoga no chilinga wali kwa apartment buze kibuzo oba osobola okuchogera nodda mu Uganda nodda mu kayumba ko ne webaka oba no chogere ne nodda mu Uganda nodda mu no kera kumacha gendo je motoka za abantu ozoche gero tema olugudo bobanga okakasa takolera teba mu rukurutinga zani ya rukurutinga mu manyi katutambule ne ba muona miso namu saswa mu manyi era voice not where jide abadda wa report ja kwa report waje na manyi ye na guru nabaddawo nga nange ngenze eyo report nejja kwa kwajele voice note bagamba the voice note eyo bagamba bagalo kuvunana kwebyo baje wa general full figure te mujja wange kakati gwe muntu angamba mbosame same yani mwa kama tama chiga macho baita buyekera te mwa chiga baita mu 7 china jukira bulunyi nagambe juki anti same yakwata kwa ya soko gure box ya jambia nakwata jambia ne bakwara wasaginya same na ina dakika 2 mbata wasaginya bate mia abantu nenga same yakwata jambia na ina mukubo bamukwata ko eta chika satu yagula kwa nebintu nabiwa abana bagende bekala kase abana baba kwa nakati bali chitalia bwe baba kwa tekalangala ku bantu bonna bonna bana bachisame gobata bataka abana babili wachi gobata nga nawe wewe mulango ovuma kati gata dots chintu changu nakugamba ndo kufumitsa nsonga ya bongo gata dots fomentereza jene njaka tukwenda kufumitereza okulala mariachi yakoze comedy mariachi achisusa mariachi waingirira omwana wange novuma omwana wange mu 7 ana atavu mamwana wo mariachi wafuma mwana wange ne kukubira simu mariachi wansa bange mmere muloko downi wafuke kizibu kutwali wa mu 7 mwagende wasale musale mariachi wafuma omwana wange ne ntuka nokukubira nacha wa mariachi obra mbona bwenna ko mukolimira makati chovola abantu ba sheki era ne kukolimira mariachi o sibwe gusoso ngale mu obendala mariachi oli too much ovuma bakatulichi ovuma tribe za abantu nakugamba ebigambo bino nengamba nti Bible egamba nti mwawulenge bitakasa muki ovayo nogamba nti abasajja banyankole bakwata mubi simanyi bwabeera mutoye temamukwesi mbwenu nenki ngakwata mukabina ngawandika kuno ngakwata ngawandika that is too much siganye ozanya comedy fine funa wo mukomya nga ne wankwade wagana afa basira mbaka ambu wadenyo naba kisusa balinga basane mwa ne nabi Muhammad mwamusubura wamwe ayogera dina mmo olalero jene reality adele no sidakula bakonga ari musajja ina marevu ati muduka vunyo sono sheka abera mukanzu gusajja gwa sigumanyi gwabule no gamaria chi musale sale mumuje ko luliba mumuyira sidi gwagambe gutya guli ayo gunene gu wina matama simanyi mumukone na ulide bamugamba ati tali nye South Africa oyo ali mawale moleke wali yo mulala wali wo musajja wano musilamu simumanyi siye sheka ono sheka yani Seka ya kompre nga kunsonge ya jisa ya jogera kera nga Sheke Kasimu. Sheke Kasimu. Siyo yo. Wali wogu saja guli yao. Se wali agumanyi guwa kutasimu ne ugama. Njogera ni Rabbi Muhammad. Angani mugene maria chini mmoje koru liba. Mumuje mwenjala. Mumuire asidi. Simanyi mumukore mutia. Mumuja kala. Tuwa kala bie. Sina kala ba. Chireka wabu siramu. Mbaba gama nti muli batujunga mwegana. Mbaba gama nti. Chireka. Siganyo chogedde bwoto na kiresewa edini yabanno owulira saga ate tuchisuse ensobizi ko abantu nezigonjola abantu na maleti ya rumba daba silamu na itondira sekani seki muzata era na ya mufukamiza ako era chika yemu na chidamu abakatulichi abatambala arumba tribe za abantu macho bato ina comedy banga luzanyi de comedy humula weita kabaka wa comedy simanyi katika champion simanya ani ya kulimba oli champion wawa nze ndaba bana abana kuliko uno mwana alinga iyo rubuto nakana akafududwa kampi nyibwana bwoyo mukono wamwe kulika kampi nyenyaka kona
kuliko nona alinga ine ntumbi bani amufunisa oluto balwa bajjo bagenda ku yena natera okuzala bajjo kuzanya mukome aba bana abansa sanembera mutulo eh obagala nnyo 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 bazanya bintu byabwe madura tandi chiko bana bafa obwe mukono abana bazanya bintu no bazanya bintu yabene binyuma si bana bya ufusa bana je bali bali mu bulamu wa bamuvinga naye bazanya bintu byabwe banyuma waliyo yalaga nabigwa nokubigula oyo okwagone ne kutambula ngo bogujagira ngo gumize nsanje mwana wa madura Nje sibawula madia tinachiko bebali aka madia tikakali akabizi akaberege sike kampye nyo a madurati yono munene oliye chiko banange nakugamba amanyagano amanyaga goberera nakugamba lumbuye babera bana bende abana batuma olumbulege olumbuye amawe mukirano omwana aba bana bende bebana family zowulira amawe amawa mukirano to mwana wakoja azala mwana wasenga se so, omwana kitawe yakwata omwana niwe chifa wachizika kulusalo salo chiita mu mukoka genera wovu mabanga manyage badumbu yege olumbulege amawe mukirano katongambe kana kampi kekani chiko chiko e chiko e chiko nua eh wajo gabe mwamu madirat atikati mumbu zabuza be kale balinga ready and wizo chiko ye munene gache manyi chiko ye munene yes Kano kamadi ya tembo emese nsiru. Yeah, emese. Omanya lijia kuredi rati. Redi rati, oh no, oh no. Kano ino karaba nga kamadi lati. Nga kamese kenyini. Karati, kamese. Ero karaba manyage. Sajaba angewage enda kuyi samu na awe. Iraba linde kutiki toko. Chifunula chifia madirati. Madirati ya emese nsiru. Emese ndaru. Emese ndaru ya kudaru. Kwari yao kaberege katumbu. Banna ya kantu kari yao karawanga kaberege. Kwa hivyo waka kunyumiru wa wasi waka isa mwika. Na ya kunyumiru anza tebu ina mtuko buvuma. Yeah. Tebu ina kwaburumba na yobabu kurumbia. Uwela mkusagirida. Masati ya balonji nyo baitha. Ya hatu wakua kereko nga wuri. Atene muna angibali tiramu chintu mkusagirida. Na ya komedi wa wanyuma aliku international levels. Wala anti. Wangambo nyumiru wanyo komedi wa Salvador Wembe Kolo. Yes. Kati Salvador nyumira. Mina luzungu runji na wala anti. Anyumira. Se Salvador nyumira nyonyo. Kati na wana habana habana habala. Bali baga rokole linya. Maulana and rain. Ababana bambu mela na musangu walinga angule ngato. Nane sisa koo jeli infante wimanyi bie mufuzi ne mugamba. No, leave me alone. Leave me. Ah. Yansanga wali ngewa aja unawetugule ngatao kwe chandie. Ne mugamba mufubo kagwe na kucha ubole mbwange bonna. Ya njimba ntimuwala wache nyozi, simanyani. Nze muna muna ngeze bankuwe na isi sola guwa. Nze si guwa. Anja uwe wandi badenga. Abantuwa ino. Uwe wandi badenga uso njila wandi. Waka tonda ya kuwa fever. Nze ndi selefu medi. Toso wala kunsu wakwanta manje nava. Nze sina guwe nalipira, sina guwe navuma, saja nani, saja nani. Nzobe nalimu igwa zina nemelewa, saa imba muku banga nalimu kwe gata. Kwe gata nga kwa nima. Ae jenero lao, kaso saji. Nibafu butule misini. Elaba ndivu libe, yaka uli danti wale muo muziki lwa kwe gata. Waka, waka ambala beche jochino, wandi vude coach. Bari abasa jabari bakala. Gawa imbi wa wana be gata. Abasa jabari bakala kata. Yamani wa kwe gana. Abasa jabari bakukala kata ngorunja nafuna kanzunzu. Ona kufa muna muna naja muna naita next. Nzobe ya nema. Bwena gena mda mani Damani production ya katolu wama. Na yote wako taandika. Na sanga doli ni mutibu wa shinene. Beti impolo goma Dr. T. The Baker jingo kapare. Na sanga yu sima imbo. Yu baba ni. Tofi mdani ya sima ina nengamba wanunaso bola uzi. Gogeze neri nya full figure. Wachi te waka rakate ili. Asari lina. Awote wali lina. Nya full figure chance ya lini tuuma. Hey. Ye. Yelari ya full. Awali wejitani. Jennifer Jacinto. Na nesi na imba kuri imba na rumu. Na yese wana wako kufada nyi yedango. Chari baby. Nakatindi wakabi. Ah, sio wadi dawa sasa jali to sawa baona. Kati nani ndio presidential adviser? Kati wapo tia. Muna ange. Ningamba wano wena sawa. Nge ate buzi watu aina ngapapa ne mpala na. Kasi to mumba. Ate nali mulungi. Yeah, nandi kam modo. Wali modo ngato laba kuna sende kugeja. Sanga nandi mulungi ga. Nyimira wenti. Omulanga tia gomwala. Presa che chipada nyo ido chite kawe cha jini. Ngandi ka wale mboko nyimira wenti bona ne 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 ne. Ne bagamba lero ayi. Twa jido mulanga tira. Eh. Omuzana akaba kono. Akati ne binne ma ne bintama. Kati wate ka po mubiri. Edanja galo kutegeza po Kenya media agenda gamba bantu nga otuli bakadde nyo. Oyine miaka kanana, oyine miaka meka. Nze nayingira chance na Rubega. Nayinga chance nalimu Eagles production. Nga tuli ku kalenda. Chance na libega naja kalenda. Nga akole gaba Valentine's Day. Awulira. Nze nagende wa chance nga iti zona zona zikola da. Kata abantu baino buzibu oluyimba lwa bachakala mu chakale. Lwe bakubanga sinema na kumera magego. Ne mu chakale. Awulira.
abachakala muchakale ne muchakale oyimba chasuga nti abachakala muchakale kubango bulamu bwa kiseera balu kubasiba ino bangu balu damo bali kone good life era badamu luri good life damu munfudde mbozi ninganga mu 7 na yabate si musana mmanye we mukoma kati na nyimba muchakale mudigide na bali amulie buno bulamu bumpi na luimba chance ya jamu Eagles production na kulabanga oluyimba yalaze ku kalenda twali ne bamisa cha ukalenda nga muzayi muzayi omugenyaze mu mwachi ayiko lachi na bakama nga mwina akana akempisa era watu ya yoga nga gowe mpisa anze na ye anze nali mpisa nyo nga fetu weleza mmele tu weleza chai mpisa zira vye omugenya nali very very humble fetu wa ine mpisa my brother chofora anze ni mkwano gwa muntu gwa buli muntu ndi mkwano nkati nzondaba kati gowe muze poza ni museveni okuvayo na gama timai doto akoze na bantu ameka Ekituufu kyenyinza okwogera ku full figure. Bw'oba tomulinaako obuzibu. Si ye full figure agenda okuyisaamu firifeza. Wabula omufunako obuzibu firifeza ajijjayo. Aha, katona yankola ayagala kasito ntambala. Nze nina, nze tontambala siri kutambala. Ate nze obuzibu nina omuntu kasito alimba. Tetugaana generation ekyuse. Naye muleete abayimbi. Kati oyo epasi nsobola omutwala ku ssomero. Epasi. Nsobola omutwala ne bw'ayogera bwogezi. Ate koogezi, kagezi, kayimba ebintu nga ya. Wali yaba imbi banji ude amene nkati azawi akube somero azawi naye alikuba kanze munaga wuni niko ono abadali kuba ne fika maika mtu ala kusomero fika kanze kankunyumize mwana abana bange bagala fiki fa maika nenze soka kunga manyinyi baza fiki fa maika tano sizimanyi kati omwana wange muto muzenyi omwana wange yenze yantegeza ne no yo nwaji yantegeza vinka omwana wange ayimba rumba chi this year I know imba Aino imba wogenda kulyanga imba ziyo bayimba ruimba chi? Fimbo. Eh? Oh, aina kaimba kaimba na kabera ko. Na yakalemera ko nyuna imba simanyi. Ya bayi imba. Kati na babu gamba ngomwana imba chi? Era we kateka mu. Omwana ange ya yagala uyo vinka. Ma ani? Oyo gundi oyo mwana yani? Azawi. Azawi. Eh o che che che. Che che che. Ogenda kula che ne ngamba ngamba buza che yeji nina kula ngauza slow dance bye mbabuza slow dance bye bichi eh omwana ngo muto muzee iyo omwana mukairosi pa no yo bamu erinya ne said ebintu abikwata ku sopi ngo mwana ngo slow dance che dance chine ngamba omwana yim agamba chi nganga nti omwana yimba azawi Nuno kuyanga che kakati olaba. Omalirize ndowozo wa lero. Kati ne spice akube somero bulungi nyo. Na aliteka wali. Kwa spice ine nyimbe nungi atayambala bulungi amanyi spice. Bwe mutoka baka kumbaga yakabaka mwaite omuntu wano. Na akuba mini elimu kabina. Ensiyo nane uniki ya ne uno. Siye president wabayimbi. Kakati mwa. Soka nasi tama wati. Alambo wane wa mugamba nyabo. Kwe bale kuyimba na yi. Na kola bo yulikira mukabaka na yawar abantu bekoze bintu abantu bekoze bintu bakuza wakabaka ngo yambala mini ngo kuba siliti yakoma mu mu watu eh bamugambo wa vao wano chikakati amasomesa batulondera abantu nga bajja mu bana na bana baleta ba coach musimanyi kutendeka bana wali o speech de babale nyimba chize bakoda chi zibagendo yimbira abazadde no kuzina naye azawi konguzi webale kubera kulaga anti music siwa kweyambula siwa kubera webaza nabe yambuzi baspizinza pushyo banaye kubangezeze ekiro kwasebo jine kwenza ga na bantu kweyambula ekiro anti katonda wabagaba omukisa wa katonda agaba omukisa ogutaina buyinike wegwe nabaga omukisa gwa Bobby Wine ayina omukisa ogutaina buyinike ogumanyi era abantu abalaza ndi basobola okusula Bobby Wine tosobola kusula Bobby Wine Omuzungu aina ekigambo kigambo Ye Bobby Wine. Bobby Wine. Gwe olowooza nti oyagala omusulo oyimusa muyimusi. Bobby Wine yabadde ali awo nga abaana bamwambadde balumbuye bakojja omusiru simanyi busame. Bobby Wine yagenze ne solo. Mawo olwagize nga bobaba. Mawo ngwagwa mu Bobby Wine. Gwe omukisa gwegamba. Blessing this guys. Gwe omukisa gutalina buyinike. Dakika bbiri nga tema utagwawo. Mawo yakikubye. Kati n'oyo omwana. Batutubale tukyali mu mawo. Utamaguzi nga naye alugwawo. Omulabye? Tamaguzi omunsindikidde n'oseka mbadde mujjamu ne ngamba leero jenero. Ate nga lwaki nseka? Tamaguzi nasula awo ng'ewamu avuga gundi. Avuga. Namusanga ku apartment zaawo avuga.
Avuga motoka ache bajitani? Si Bugatti. Eringa loziro isi, si loziro isi. Si loziro isi na yeye. Natumuli abasajja balwanyi samusave ne motoka. Yao ya amanyi era yeyokewe tera bajikirizo kola U-turn yao. Yo bajikiriza. Nenga baba na basajja babira demo constituency je bagamba je balwanirira. Kama genda yoku weekend. Kubanze mulaba. Neze ndewo ebya bufuzi. Atabisobala mugananga umura mirembe bakubye bufuzi bikumaja mbwerere. So ebyo na tubiyogerako bana Uganda bategere. Aina matuwa ulire. Tuvade kusula motos. Na yenga, tetuwa gala, tetuina kwe tulumba, tetuina, tetuwa ugeza bucha, yuwa buja, tetuina kwe tugamba. Abantu wetuwa... Na imugaga wa mugaga. Mm, seka ya sin. Baba na baba ine mpisa, baba ino motima omorunji. Atenga bagaga nyo, nyo. Kakasa. Katula ba, oh, mamisi gunesa nye ya muboru nana. Bamu saidemi ya kakwensa na mga nkoso nye neto danga moku feda bantu. Milio ni rano rumanyi. Mumutu wa musu. Ani ya muku ba? Nde kanzi, siya gala kukogela bisi manyi. Jine. Mkumi yao. Ya baluna nani mamusalimi ya kakumineji. Luanchia. Na bagamba mmosonyi ye. Mela danga mwa kufera abantu mguanga yuka. Incha tugenda. Muntu asonyi uwa muntu miyo nyurunana mwala beduka. So ebe na. Kebe emu. Mwanyo gana. Oru nana lumanyi. Siru manji. Adena rindu kuteko. Siru manji na hese kuwade. Kuwade reason inti. Nebe emu nebaji kusonyi uwa. Omwa kufuno mga gechatu wa ulakwari kufumi inti. Ono gaya tusinga kufumi inti viza. Ila musomeni nyo utavu no. Nyongero baga mati ampamu vira. Uganda ni mwen sendala. Na ye yegunda ampamu vira. Ala. Njita konga genda kwentebe ekspresa. Ojida bota. Anila kojida bidao na ye Uganda ni mwen sendala. Ensi yotuka mnoganti. Ogenda kuntu wala yoko diyo kupamu vira. Wala yomu wabe mviri. Mzunga. Tugenda kupamu vira tuganda. Eita genda yoba niga bau nyenga. Teite wagende mugenda yomu. Mbo zijapuru mida wede. Genda sebo. Tompisa mugali. Ampamvira ze sangi waka huku sebu kwa huku ntebero dimo Akrite. Osolo gana wefune nyumba. Najira banga mpito kusawada nubai pass. Nyumba za kugula buguzi. Na iba zikuli ya mdola. Mwabana kuwa wabu jete muzunga. Mdola ziba sente. Temuzungana. Ozichusa muze Uganda nofuna mdola no gula. E, kakati. Togeza koko tunafuya sebo jene. Kendo gulewe emu. Ngo mwenja voti ogamba la ono mungu sire. Siga minti mungu sire. Genda kwa amu enterprises oja kumanya bei yazo. Amu asoka ampo mulimu nangi. Udaudinge oja kusira. Ampo mulimu kuba amu app. Ya galatuwenga tujijisao na akata woka. Amu app ya ita odela wa jiriko yefetwe ya gali lako. Chetuliko zemu zito kota zemu omuli lako. Zemu laka kebe jyotu. Nelabia bana baza nyane buru mufi. Tabuka mtu aleta anu waduwe duka lia amu kwenye ni kusoping moro. Kulike duko so wagano funa t-shirt, jumper, nkofi the akatabo, key orders. Buchi mtu wacho ya gala bachikopo bachicho wa glasi, nga chini mu amu zoba nga chikole duwa monsio Uganda. Usolo kusanga kwe duka lia amu, shopping mall. Au mwala wa mtamari ya majakupa kula kwa vile onji nyo. Ku amu shopping mall wenye ningo ingi na bote. Ajamisi, jenera agenda kundeta. Chisao, chisao chenye nita kula kugulu hao. Chisao, chenye amu virazi, ne amu app. Yes, chisao chenye nita kugulu hao. Chisao, chenye nage na chidja kengaru, tujia kwa nabaza njibe msize vulaya. Babe mwe gomba kumitimba gana bama, njibage na kwa bajaba, eko ni bajako wanga bajio kuimba wano. Na ya amu naleta Ronaldo. Bagende, bagende kuja. Bagende kugula we chisao, chenye kula kukapeti. Kapeti mweza mula wa mu. Chike na waka cha kapeti. Mkotide. Wada waga charge. Kapeti FIFA uba. Nike CCL na kapeti. Tetu waga lezo kapeti za mwena mweze Musambia. Njyo gada kukapeti. Mkwano, binu vile kebi ya dollars. Binu sibi ya government, sibi ya kesi, sibi ya kwe gata. Home Connect Properties Uganda. Binu sibi ya kwe sonda. Binu waka pulwa real estate business. Mugwanga Uganda. Gwe na ya gala okola real estate business. Genda Home Connect. Basangi wakumabili easy complex. Level 7. Wamuni nansa na kumastowo opportunity bank building. Wando laba Old Trafford, jangalo jina beko mi Uganda. Bivo organic, Dr. Senjobe mukwano gwa full figure. Ye aji anjabisa dagala lya butonde. Dr. Senjobe che yankola, siri mtonyi wa Mugambe. Yatukola ne kayibanda, ni mara chijjawo. Ne mukwano gwa aji anjabe era ya ga. Bananga janjabe rungi bali za chiketo chinu ma Dr. Senjobe mpa idagala lya chiketo. Na yema mmsajja janjaba bulungi nnyo. Na ye just wetaga akuterezemu. Ansonga zange na yazimanyi. Che yankola nga achali kugundi. Yakuwa yali kugundi wali. Kale kasali endagala liko le byafulofika ne doctor. Yakuwa somsaja nampisa bubi. Omuliri ye naita wano ee doctor. Ah doctor Sejo we basaga kwa access building bivo gani kigenda we bakujanja bisendagala yobutonde na gamba lyo teriba na side effects.
Jolink restaurant and bachelika gendo omulireo masa okushero liawe mmere omuyimbi tekekerawe ekivulu meeting zembaga sula motors entemuzirabye zingi sula motors gwayagale moto kezigumide obuddo obulabo musana gwake ntube tonya salifa kwate kumbakwate ente zaze zingide birthday zingi lona kulwancha tugenda kubera wano jangu tufata tuna kwa tukwa mujje muliye munyosa yakwana kunigida na kulia kunywa aha biba sula motors bagabe moto ka empya nenkade tugule moto tunde moto ka tugula ate sula motors chijifue yenja wulo Bojeno omuguzi akimayi nti gwalese omuguzi na wina abana bakotemera bakotemera ekitufa ha haji kivumbi yomusomi wa dua full figure agambi bulirwe najanga obaka bwe bomuwe naye musajja mulungi yawonya nalongo yasomya nalongo dua gwe nalongo tulangana nalongo lombo bwachuka haji kivumbi obaka nawo bulide da final chano tubadde ne general full figure Hata abalwadde togenda ng'obogera yogera bwoto. Waliwo abawona nga tebaagala ku. Isima kya sabiru akyayire vozo. Isima oligwe njogera ko oli omulala isima. Ogenda kakasalevu.